Atemwa tubyo ebyo kuchala kwa jeno yowa ilitibabura Museveni bie yongede okubanga te bijamu chigoye uwezi nge walimu gwanga eri Amerika bana Uganda basumulude okwekalakaasa sinzigu. ProGen Media gwe najo sinzira okubanga ate kumukutu kwoli twagamba osoka nga no likinga video ate mwatune tubanga tweyongera yo nintumira ku bantu abenjawulo abali wano Dubai abali ekata abali Jordan ne Saudi Arabia ne bagamba mwebale ejoje mutusako engalo esawa zino tuba tulese updates ezige na maso mugwanga eria Uganda eranga obutakulisa ate mwatu chadachi omukulu jeno Yoweri Tibabura Museveni obunkenke kwatudde bwe buyitirivu olw'ensonga nti bannayuganda mu nsi eyo naba nga begatiddwako abantu ab'ensi ez'enjawulo oba ensi endala omuli ab'e Congo omuli n'ab'e Rwanda omuli n'abantu bangi nnyo naddala abatera okuyambako naddala mu protests zino ate mwatu basumuludde okwekalakaasa sinzigu basumuludde okwekalakaasa era nga bonna ekibali ku mimwa kimu nti lwachi Amerika ekwatagana n'omukulu aze atulugunya abantu lwachi Amerika ekwatagana n'omusajja okubanga te emuyita asobola kubako byateesa ngate mwatu abantu babwe bavundira mu makomera abantu babwe abamu tebamanyi waje bali atenga bambagamba abantu babwe abamu babatta ne babama n'emirambo gyabwe abantu bayongedde ddala okwekalakaasa wali mu ggwanga erya Amerika ng'era pininga omukulembeze w'eggwanga lyayo Joe Biden okubanga teye kubanye n'okubanti yasobodde okuyita Tibabura ku US Summit egenda okubeerawo nagamba nti eyo byonna Biden byakoze tebiriyo ate tetusobola kukiriza Tibabura kulinnya mu nsi wano eri Amerika tukatumye n'omuteekako Embeera asobole kitegeera nti ensi yonna yamukoowa ate ensi yonna emutegeere era n'abo abakolagana naye baba tebalina njawulo na bikolwa bye bannayuganda bo beyongeredde ddala okutabuka naye nga ku ProGen Media tugamba video gilikinge okomentinge endowooza yo omupya osubscribinge.